Government ya Uganda eno yenyini efuga yazula ti business ya mirimu ki mirimu sente natwakolegogwende mutangaza musogezi wakuba ndi musajja kujja kusitika industry yaffe gyetwajijja nze wasula mujjukira bulungi nnyo twajijja mu bayaaye ne tugireta nti omuyidi asobola okubaako gy'abeera asobola okubaako obuvunaanyizibwa asobola okulinyanyina agenda kuipresentisi oba dubai bagyalaze kakati gavumenti ero yenyini etufuga etuteseka amateeka ago obwangu bwekozi bwekoleddemu teyatutaasa edda nakolanga album kasiuke n'agibya miliyoni ana miliyoni ataano kasiuke n'abidduka olw'ensonga nti tewali yali amprotectinga ok tuli fenna bwetakira kasiuke ebintu n'abikolaki n'abivaamu ne tuva ku dipendinga bumizi bwe tuyimba nga tukyakufunako ki kasente ne tudda ku bivulu bwe tudda ku bivulu mukyala kusiyasse akugamba nti tojja ekibula kina kusooka saawa nnya abantu gena kwakuba ekibuga bajja ki bajja waabwe nagwa nti baana ne posta zikube mu kibuga kati nalaga nti okusasa omusolo gwe baagala kakati gavumenti ya uganda nze njogera mu butufu nina okunyola ogwange kwejaga tugabane ffenna abalumwanga nze ti tuve mu ndoozi ya kino tuve mu ndoozi ya gundi alowooza bati gundi alowooza gundi alowooza bati gavumenti ya uganda etaking advantage ya industry yaffe kuba tetuli wamu tetuli organized kati gavumenti butuufu eri mutukwata nki tukwata nsobi nga luta yabwagambye ti tuli bantu balala tetugenda kukwata kimuoko tugendewoobutuwaba tukuba abantu nonono naye amazima ga katona museebire obaasa okumiitinga babodaboda n'abo amatuuge nti musobi kubasolo nyo sijja kuzoola bakulu bali wano kubanga wena mutu muli babitiibwa kiba ti mutunde ku mmeeza ne mutukuŋŋaanya naye ebbanga muli maze muzeyi wasula nga mulipresentinga UPRS mulipresentinga amalowoozi gaffe nyo olabe kituuseeko kituuse nga mutulipresentinga nati esinga tikukoze bubi mukoze bulungi n'ekisaani ne twekwatira oba nebitebye something ba netubeere serious nebintu by'okusaba ebisaba tetulina fujjo tugenda gena tukuba abantu kwetya naye mazima gaatuza okubuuza ekye badde nsaba nze ng'omuyimbi badde nsaba muze wasula ttiimu yamweno enyini nga bwetukuŋŋaanyiza etukulebere mukaye muganda bakulu bali muzaamuko nobona tuusa endowooza zaffe mujja zituusa noproblem naye tekujja kutuusa kulumwa kwaffe tekujja kutuusa kiinana kwetuuka lu neekaaba ojja kunayogamu omukolo tikabireri yakaalye naye teyandalire ensonga zaamwe ensonga zaamwe ziwulirwa naye mwekati kyonna mutwogera mwena mwogera mwagalagenda ku spirit none of you will be responsible for holding an illegal demonstration. None of you, apart from the leader. Let us be orderly. To the people of the Sabutu, the drop in the panic, the drop in the Rukusa, to the police. To the government. Let us keep you for reading the evil. Thank you.
Vanange, this I had a blast serious. People have been really on fire. They have been dying for this thing. People have been under pressure. Well, a lot has been going on in this meeting. The Kampala Metropolitan Police Commander, Andrew Kawesi, yavuddeyo. And he at least now cooling up. But thanks be to God, the police is always there to keep law and order. I don't know, mommy. Yansa, you see, za. Chino, sige na chiva gamba, but just stay tuned.